Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisule muguluka weeyongere n'obulamu bwo obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa y'akadde kano eva mu bajjajjaffe abamanyikiddwa nga ebitonde ebyeru eby'omu nsi ey'omunda, mu Lunyanyimbe be bayita Celestial White Beings. Egenda bw'eti: tubalamusizaako abaagalwa abayakaayakana ekitangaala. Abaagalwa, yeffe ebitonde ebyeru ebitudde mu nsi ey'omunda. Abaagalwa, tujja n'ekitangaala kyaffe ekyo ekitudde mu nsi ey'omunda nga tuyakaayakana ekitangaala ekyeru. Abaagalwa, mu ngeri eno tuleeta amayengo gaffe ag'okuwonyezebwa oba agawonya okusobola okubeera nga gabakwatirako n'okubawanirira mu lugendo lwammwe. Abaagalwa, weetuli okubeera nga tubaweereza era nga tuyaayaana okubeera nga tubayambako mu kuwonyezebwa kwammwe, era nga tuyaayaana okubeera nga tubayamba okufuna okutegeera n'okumanya n'okubeera nga muyimusibwa ku buli kintu kyonna kye mulowoozaako mu nsi yammwe. Abaagalwa, mu ngeri eno tubasaba mutukoowoole era tubasuubiza nti tujja kubeerawo okubeera nga tubaweereza. Abaagalwa, olunaku olwaleero tuyagala tuleete ekibuuzo eky'omuwendo eri mmwe, era ng'ekibuuzo kino kye kinaabayamba okusobola okubeera nga mukkiriza okukulaakulana kwammwe okw'omwoyo wamu ne mubeera bumu wamu n'ekikula kyammwe ekitudde mu nda yammwe. Omwagalwa, w'okkiriza n'ofumiitiriza ku kibuuzo kino kijja kukuyamba okusobola okubeera nga ofuna eky'okuddibwamu. Mu ngeri eno bw'obeera nga toyagala kubeera nga okkiriza kyakuddibwamu kyonna, kiba kitegeeza nti ogenda kubeera nga tofuna kukulaakulana mundaayo ku lw'ekibuuzo kino kye tukubuuzizza. Omwagalwa, we weggulirawo okuzuula eby'okuddibwamu ebingi era n'ofuna entegeera y'endabayo ey'ebintu mu ngeri ez'enjawulo, kiba kitegeeza nti oba ogenda kuzuula okukulaakulana kwo okw'omunda ate kweyongera okubeera nga kukulaakulana mu ngeri etagambika oba ey'amaanyi. Abaagalwa, ekibuuzo kino kye tuyagala okubeera nga tuteeka eri mmwe era mukirowoozeeko, mukifumiitirizeeko, bye bibuuzo bino wammanga oba kyekibuuzo kino wammanga. Omwagalwa, okkiriza nti kwagala ge mayengo gokka agakola obutonzi? Okkiriza nti amayengo ag'okwagala ge gakula ekikula kyo eky'omunda nga ggwe? Okkiriza nti kwagala yajjudde obwessedde bw'ensi eno yonna? Abaagalwa, ffe ebitonde ebyeru ebitudde mu nsi ey'omunda tubasaba mufune okutegeera n'okumanya ku ky'okuddibwamu, era naawe ofumiitirize kiki eky'okuddibwamu ku bibuuzo ebyo bye tukubuuzizza. W'obeera ng'ogamba nedda, kiba kitegeeza nti tokkiriza nti kwagala yajjudde mu buli kinnoomu oba mu buli kintu kyonna, kubanga olaba okubonaabona kungi, obulumi bungi, n'abalumizibwa bangi okwetooloola ensi. Oba wandibanga oyita mu kubonaabona, mu bulumi oba n'okulumizibwa naawe nga ggwe kennyini. Omwagalwa, wandibanga tolina kirowoozo nti kwagala yakola buli kintu kyonna. Era n'ofuna entegeera mundaayo oba ebigambo oba endowooza ejja mundaayo nti waliwo amayengo mangi agakuleetera empulira ez'enjawulo n'obulamu bwo mu ngeri eyo. Kino kye tutuleetera okubeera nga tukubuuza ekibuuzo ekirala. Omwagalwa, amayengo gwa kwagala ge gaani oba kwagala y'ani? Omwagalwa, w'obeera nga osobola okunoonya kwagala mundaayo n'abo bonna n'ebyo byonna ebikwetoolodde, osobola otya okumanya nti ozudde kwagala oyo? Era kwagala oyo anaaba afaanana atya? Anaabeera awulikika atya? Anaabeera omuwuliriza otya? Oba okitegeera omwagalwa? Osobola okufuna okutegeera n'okumanya ku mayengo ag'okwagala wakati wo n'abalala. Wekkirize ggwe kennyini otegeere kwagala nti awulikika, era awulikika atya? Era omutambulizaamu otya obulamu bwo? Wandiyaayaana okubeera nga weebuuza nti nsobola ntya okubeera nga ngwa mu kwagala n'omuntu omulala oba n'ekintu ekirala oba n'embeera yonna mu bulamu bwo. Era kiki ekiteekako okwagala okwo okuva mundaayo? Kwagala oyo avaawa mundaayo ng'ekikula kyo? Abagalwa, ffe ebitonde ebyeru ebitudde mu nsi ey'omunda tukwaniriza okubeera nga ogoberera n'okuzuula kwagala gy'ava, kubanga eyo y'ensibuko ey'obutonzi obutudde mu kikula kyo obutukuvu oba obutuukiridde. Omwagalwa y'oyo kwagala yekka. Era weebuuze awulikika atya? Otambula otya naye mu bulamu bwo? Era omuwuliriza otya ng'amaanyi oba amayengo agakuyamba okusobola okubeera nga gakukuuma n'okubeera bumu wamu n'ekyo ky'oli? Abagalwa, funa akadde ofumiitirize ku mpulira y'okwagala, engeri gy'oyagala okubeera nga otambula wamu n'okwagala oyo. Fumiitiriza ku kikula ekya ddala ekyetaggwaawo eky'amayengo ag'okwagala, ekyo ekitudde mu bwesedde bw'obutonzi bwonna obw'obutonzi. Era otegeere nti kwagala ono yakulaakulana okuviira ddala mu nsibuko y'obutonzi yonna. Abaagalwa, kwagala tayina bukwakkulizo, kwagala tayina kimukugira, kwagala ge mayengo ag'ensibuko ey'obutonzi bwonna agatuddemu eddembe n'okubeera nga weekolera kyonna ky'oyagala mu bulamu bwo. Abaagalwa, ge maanyi agatuddemu obutukuvu obutaggwaawo era obukola akatiba k'ensi yo n'ensi yonna. Omwagalwa, buli w'onaagenda okubeera nga weemanyiiza amayengo ago ag'okwagala, kijja kukuyamba okusobola okubeera nga ozuula abantu be bamu abalina amayengo ge gamu mu bulamu bwabwe. Okubeera ng'otambulira mu mayengo ag'okwagala kye bayita okuzuukuka mundaayo, okwo okujjula obutonzi bwonna mu butonzi bw'omutonzi, era bwe buyamba okubeera nga buzaala ensibuko eyo ey'obutonzi engeri nga bw'eri mu kikula kyo. Okubeera nga otambulira mu mayengo ag'okwagala gayamba okubeera nga gateekawo enkyukakyuka ez'omuggundu eri ekikula kyo, era ne weeyaniriza osobole okubeera nga ne weeyaniriza oba tukwaniriza okubeera nga okola okusalawo okwo, okubeera nga olondawo okwagala. Omwagalwa, okubeera nga olondawo okubeera bumu wamu n'amayengo ago ag'okwagala kibeera ky'amaanyi nnyo eri enkulaakulana ey'omwoyo. Nga newankubadde wandiba ng'obonaabona ng'oli mu bulumi era ng'olumizibwa, naye omwagalwa, eyo nteekateeka gye wateekateeka nga ggwe. Naye waliwo akaseera nga ogw'omuntu w'osalawo okubeera bumu wamu n'amayengo ag'okwagala. Kuno kusalawo okwo, era okusalawo okwo kwe kukuyamba okusobola okubeera nga owonyezebwa n'okufuna amakyusa mu bulamu bwo. Mu ngeri eno tukusaba otandike okubeera nga olaba kwagala mu buli kintu kyonna na mu buli muntu yenna. Kyekyo kyokka kye weetaaga. Londawo okubeera bumu wamu n'amayengo ag'okwagala. Kino kikuyamba okusobola okubeera nga osenvula mu kwagala oba mu mayengo ag'okwagala ag'omuggundu, era gasobole okubeera nga gayambala bunyama eri ensi yo, gakuyambeko, gakuyambe okusobola okubeera ng'osenvula mu lugendo lwo olw'omunda. Era kino kye kigenda okubeera nga kikuyamba okubeera nga osenvula eri ensi yo. Kino kituleetedde okubeera nga tudda ku kibuuzo ekiddako. W'obeera ng'oli bumu wamu n'okwagala, okkiriza nti nno waliwo amakyusa agasobola okubeera nga gajja eri ensi yo, n'osobola okubeera nga ne gasobola okubeera nga gawonya buli kintu kyonna oba buli muntu yenna, n'embeera etuddemu ekizikiza ekitenkanika, okkiriza nti nno kisobola okubeera nga kiwonyezebwa n'amayengo ge gamu. Okkiriza nti okubeera bumu n'okwagala okwetaaga nnyo nnyini ddala. Omwagalwa, buli w'onaatandika okubeera ng'ofuna okutegeera n'okumanya ku nzikiriza yo, kino kye kigenda okubeera nga kiteekawo omusingi ogunaatonda ensi yo okuva mu mayengo ago agakutuddemu. Omusingi ogwo gwe guteekawo amakyusa n'enkyukakyuka mu nsi yo. Abaagalwa, kino kyetaagisa nnyo okubeera ng'okifumiitirizaako, era nga waliwo ekintu ky'olina okubeera ng'ojjukira nti waliwo ekyetaagisa okubeera nga kirondebwako. Salawo okubeera ng'olinnya mu mayengo ago ag'okwagala. Kubeera kusalawo okwo, era w'olinnya mu mayengo ag'okwagala kiba kitegeeza nti amayengo gano ag'okwagala gagenda kubeera nga gateekawo ettaffaali ku lw'ebyo byonna bye weetaaga mu bulamu bwo, era osobole okubeera ng'okufuna. Omwagalwa, okulondako okubeera bumu wamu n'amayengo ag'okwagala gakuyamba okusobola okubeera nga otuukiriza ebyo byonna bye weetaaga mu buli kadde ng'ogajja mu mayengo ge gamu ago ag'okwagala. Omwagalwa, ye ggwe ayina ekisumuluzo eky'okulondako. Ye ggwe asalawo okubeera ng'olinnya mu mayengo ge gamu oba nedda, kubanga kwagala buli kiseera mwali ng'ali mundaayo mu mutima gwo akulindiridde. Omwagalwa, buli w'onaakola practice bw'eti, buli w'onaakola enkola bwe ziti eri ggwe kennyini, kijja kukuyamba okusobola okubeera nga ofuna obuyambi eri abalala abakola kintu kye kimu. Ebiseera ebimu newankubadde wandyesanga ng'oli mu bifo ebimu ebituddemu ekizikiza ekitenkanika, ekintu ekisembayo kwe kubeera nga owuliriza mundaayo okubeera ng'olondawo kwagala, kubanga buli kiseera empulira ye ebeerawo nga newankubadde wandibanga olumizibwa. Omwagalwa, osobola okuyimusibwa amayengo gano ag'okwagala, era n'oyimusibwa n'obeera bumu wamu n'okwagala okw'abalala. W'obeera ng'olonzeewo kwagala era nga wegguliddewo kwagala ajje eri obulamu bwo. Omwagalwa, buli w'okkiriza kwagala mu bulamu bwo ofuna amakyusa okubeera nga gatandika okubeera nga gakka eri oba nga gayolesebwa eri ensi yo. Abaagalwa, Mu ngeri eno w'onaakikola ojja kubeera nga oyambibwa mu bikolwa byo, era naffe tukuyambeko era tukwaniriza osobole okubeera ng'ofumiitiriza ku bigambo bye bino. Era ekibuuzo kino wammanga, okkiriza nti kwagala y'atudde mu butonzi bwonna? Tukwagala nnyo nnyini ddala n'okwagala okutaliiko kkomo. Yeffe ebitonde ebyeru ebitudde mu nsi ey'omunda. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.